so man mu jebele ko jikwasaga nyasubira muri bulungi tuli ku yugara na life songa bulijo abyansiru loaded of course abaguse sawa yakoya kunyumya mko kumbozi nokubanga tu kwanyisiga nya ku bimbozi na abantu abenja uru nokupela ku biroza ku ro babateesa mahadi mutebi abawali yeso abuza ku bantu baramusize akonyumi na watu kobeya ku kutugogana na life style okay amene depend upon news africa bagaizo kwabo kulungi okay I don't know picking up which I'm a call. The investigation is over call. Okay. Omku. Jaja Uganda. Assalamu alaikum. Alam salam. Okay. Mwe ni kumanga mbubi. Na kusat. Wayaidi wekate wampa. Ma temu ampita. Iya wende kwa kumbande. Temu ampita. Ha. Kati. Mbeze nga chai chizi wakati. Kati saa weno. Tuwete kile vidako. Kwe biruji tebikuma. Maina hindi kwa kwa kwa. Mwuma nyiti kulia kuka. Na chigamu. Na atavuka. Biruji tebikuma. This time around, weekend, Yansi reloaded. Of course, I have to spoke on a Faroz construction because it was a good and I'm not in a Savum Chenamutan. Qua plans are my name, Jada. You want to have any construction, or whatever you call it. Kusiga Kulati, Kulungos. You know, Twin Songa Mdiro, in Songa Yamchala beat, Nemora Prosi. Bagambazale kibi ati wongere ne kireke kya mlemerira mwana ya mtako kona salamu twale ku mchialo ngaluza ya jofuna obudamu no buwerero ushegera mahad uzado following me me mbozi na kulunji nyo ere ni kwa bije gende kibya kwere tye bya kwere de at first and foremost njara ntani kile ku endoza yo muzado kwa to mwana mlemerira ya mgaba walala chikosha byonna ogera kwa fight ni jeno okay Azadi baino obulafu. Sibonya abogye wakulira. Na ye onange tebali banafu. Okay, nzija ombi ombi. Njija kutuka ko ngubuze bimyo kubuza ngati ali gamba. Tebali buzi. Obulafu ombi ko mwana omuwala lo mulenzi ku iko stages. Wina watu okano funa mbiji zitali. Kitofu. Ninga ino kogea nawe ku bintu yabamuzaddewo. Yeah. Abo bayogera ko nawe. Abange yanze ne kuzanze kandi cyewara. Kali aho mba cyeto wala tabula. Ye afanga yo kimu. Wasomye. Kali aho ngogira omuri mura nyawa tuke bene ifuruma. Eh. Ebe bene ifuruma ateko gambi kwa kabarenze. Bakiri. I know ko gena yuko life jaba yurekeda bamuzadewe. Mhm. Bamika bogera nabana babo. Ku life jo bogenze. Enda ku tumwe na sente kisha kabde wa. Na siku no ya sente leo bino ya paka sawa mwendo gwechiro. Mhm. Negire gen so bibera wuyo kabere murenze. Mhm. We were all told that we were going to have a government. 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 Kwa mzade mzara wa tato wa mama. Kwa mtu kitano mkama wa mwana wangoli mulonji. Na kwa kati mwini she's a beautiful girl wa beautiful woman. Okay. Manafuna chimugamba kwa mvubuka. Tuchimugamba kukuzo mvumo mkula bichi. Na mvumo chito chachitawa. Chitege ila. Afinya mkama ati onyirida. Kwa zikata chibuya uka soke daza alipa. Kwa tuba gambi tatara. Chitege ila. So kati mwana jibiva mama siniko mwana mchalo. Alaika waka stage zezo. Atesi yeka 98% kwa zada wali mu Uganda. Tubogea na bana bawe ku life yetu ku mbili jabwe. Ne ku baba rozana gino baga makofe. Oba. Ije no ko nyumya kwesiga masomero. Atesi no leti chajata gota sasula. Atemba ato mwana wo bamulabili dani ya kulimba. So singa zali tibatu la wansi kuogea na bana. Na musindika mu America nga ku Uganda. Okay. Ebizibwe yo timu na sapita mu yeka. Yenda gama yo jibye mabigamba. Wako stage jo buka nga to jifunya mbuzi gwe baze katonda. Kumwanao, wakadea tinu nwa mbolo mnajia, mnagana zanyo ifume tia chukula mubi. Inama zaigwa gama tawa niwe wabaga liga miaka msangu. Okay. Namu yambuli, ya mga mazi, ni mama onda, wabaga minakula, atuwe ya limusi. Yalabu tiendika.
Nti abantu ababeera mu byalo kati betwaloza nga nti batuyambira abaana tebakyaliyo. Bajjajja baafata. Bwe kitegeera nti bajjajja abaliyo kati ba .com. Jajja osanga jajja ng'alina essimu ya WhatsApp. Be bangi. Bwe kitegeera nti ye mukyalo gy'okola ki? Gy'omutwala gy'ogamba nti yagenda okubuukira. Yes, asobola okubanga asobola omuyamba kubanga asobola omuntu kumukuterekerako. Naye gambye nti enjawulo ebantu nti jajja alina essimu ya WhatsApp ba katubya tebakojjabe oba tatabe batubona bali kusimuza WhatsApp oba genda okulaba emipiira agendako okucaka n'ebintu ebirala bya wetu naye nga kyalo so nti ogenda okasanga enjawulo ki ntono nnyo so nti omwana tomujja wano n'omuzze wano n'oza nti mututte mu kyalo mujja wano mututte mukono mujja wano mututte jinja omujja wano mututte Masaka omututte Mbala n'oza nti mututte wa mu kyalo oba otomedde ebyo si bye ebyalo bye tukola ki byetwogerako mu kyalo ebyalo bigenda bigwayo so nga n'abantu nabo abamu kyalo bagenda bakola ki bakendeera so nti kati ekyalo n'ekibuga enjawulo kati ntono nnyo ekyokubiri Emma nze we nakulira era nkuze bangamba nti ebiseera ebisinga wozala ng'omwana manyize nze ntera okwogera nammwe boogereramu baganda bange entera okutula nabo Emma ne Mahadi ne Wikirifu nti buliwo okula oba buliwo obeera nga weteekateeka okufuuka omuzadde ofubanga nnyo okubanga actually n'eddiini ekitusomesa nti ku kikolwa ekyokwegatta kyennyini kakasa nti kiri lawful bantegeeza ki nga nawasa mu mateeka kitegedde wova ku kikolwa ekyo waliwo okusabira ekikolwa ekyo ogenda kwegatta n'osaba Katonda binaavaamu ebigirimu byonna Katonda akole ki akuwe bulungi abisaasire abiteekemu okukola ki okusaasira kwe ekyokusatu nti omwana waba azaalibwa mufube nnyo mwe bazadde be maama waba agenda muleeba taata agenderako ekigendererwa ki nti genda omwana waafuluma bw'ati mu lubuto lwa nnyina oluusi maama ayinza okuba nga agoyinza conscious nga kugamba afunyemu ayinza obutasobola kukwata mwana we mmusabira kusaawa eyo wabula ate omwana oyo bamukwata mu ngalo bamukwasaani ebiseera ebisinga taata oba omuntu yena obuvunaanyizibwa abeerawo omwana oyo n'afuna ki oba n'afuna okusabirwa
nti okwo kwogenda okwongereza mu nkuza yaki maadi nkuza ajyogeddeko byonna abyogedde ebyokuza omwana okuzizza otya omubuulidde biki byonna batuze tubyogera naye wano mu kuteekateeka omwana atandikira ku ki mungalozo n'olubuto walufuna otya sula emuganzi kaabaana mu nsuku eyo ku mibala byemugenda emuganzikeeyo nemuganzika abaana gyemuna gyemubaganzika ne bafuna embuto oba kitegeere omwana gyava enkufuna gyofunye mu maama we gyomuzaalidde bamubazaalira mu loogi enzaya gyagyaliddwamu emikono gyatuukidde misosaati gyatuukidde byonna bimatali ngaenkuza y'omwana tikati nenkuza kweyongereza nti naye ebiseera ebisinga bebano abaana betusanga nti bamuzaala simaya yayita mukapiira yatoloka mukapiira yo bimanyi simaya kaalyabika omulala gaana ali simu eterekedde nze mukuteeka bbali ate nebitwaba yalemaokitegeaha nebiwaba kati abaana bwe batyo tyogera ogasanga bamuzaalidde buloogi ebyogo byesibyenkabonobazalirabyemubeeramu kubaza ekimanyi byemubeeramulwakimbyogakubambinako obujulizi nti kati wofuna omwana bwatyo ebiseera ebisinga kino tukyoga tubiranga ebyokusaaabisagiddebuzaabamaanabwatyo nti ebiseera ebisinga ojja kulanga omwana tawulira omwana ayina empisa embiyigaonaengezezaako omwanaomwana mukubye omwana mututte masomero malungi omwana mukoze ki omwana takyukako kumbe bobwa omwana naba ennyonnyodde awo bulungi nnyo okuva ku nkuzi ekyo nimbanga mukinga tidde bulungi nenfuna gye mbafunamu kati obwo osubiramu funanjawukanamu nakyo omwana newa omuzalidde luddawa sigenda kwogera linnya lya imaamu naye imaamu okukyaakwenyini naye olaba nnyo ekyalo kwova kuli abantu kino kawoko masaka gyendibanziika ku baana bonna balina kwaika omulongoofu ng'omu nga bajjanga wabasiga mu imaamu bufumbo butukuvu naye nga abaana be bakafumu kwambala mini ku kyalo so oluta ekyokibaunyonyoa ekikulu kya byonnanaye mufumbo butukuvu luddawa tobakola omwana yatwaga ebifaananyi ngagamba mwana wakitegeerawanaseeka ebyobijjukira okitegeera kyogabaseeka asobola okola sex atali lowful atasobole so ekikulu kya byonna si sex wali omukolete sikibuzaabuza atekaleako tobe baana bangiga babapasita nga babagwana mukulu naye nga not good okitegeera so ekikulu kya byonna apple bringing ey'omwana ngaatuse ku nsi yematalinga nowozaliyo omwana ngaozalide mu muziki tiba luddawa nobuka stage ezitirize kugabe kugera n'omwana luddawa ajja fuluma yatuga ekikulekitone kye kikuddire gwe yakola ki so ngaate abaana bangi nga bebbali nga lya very big mu nsinga si abufumba obutukuvu omuntu ka siba bufumba obutukuvu izebera loogi kumuganzi kuba luddawa naye kati ya very big okitegeera kiku kyalina siwa bufumba obutukuvuapple bringing ey'omwana apple bringing ey'omwana ematalinga bangambye apple bringing y'omwana oba omugye kasenge oba ku toyiekikulu omufunye era zose nkugaa nti siwakanya bigambo byani byamahadi apple bringing kiki kikulu naye ensonga ngeri bweti ajja ekyokulabirako ekyabamaseeka bagwana mukulu baani abazadde abana nebakola kinoneka naye munsi muno nze mu bulamu bwange manyi nti abantu tetwenkanankana ate buli muntu wanjawulo kumuki kumulala naye ba abalongo babakolaki bawukana nti empisa za emasi ze zijja okuweza akato bakitegedde wabula ate si buli kintu kyoba oyagala kibeere nti bwekikolaki bwekibeera waliwo kyetuyita okusaasira kwa katonda n'okugera kwe nti osobola okuba nga osaba ema olina byosaba katonda naye waliwo byatakuwa bwekiryo bakiri tusogamba ema kuba saazo kati gwensozitebereza nsabaako akawala nkafune oba kitegeera katonda natakikuwa ati nze nkubuulira maadi nasaba katonda nsaba mpa emotoka bweti natakola ki natagira si buli kyosaba katonda nti akola ki ate n'ekyokubiri era maadi njagala kino kinudde mu bwongo era njagala akimenyewo nti si buli sheikh
sibuli mwana mkulu, sibuli pastor, okay. Sibuli mwalimu, nti mutukiri. Yeah. Echo jaga nakitegere. Nti no anti ninda ko alinde ko. Fakta ngo yabadde. Amara protection. Amara karononyo. Nze chenjagala okutegeza mali. Nti oja kula bashe. Wenga asano bambe nyamba nyabarabyeko. Kitufu. Oja kula pastor bani. Ngabana be bache. Bono nefu. Wallahi oyinza okubanga omulaba gwotyo sijagamba nti bo kye kikuki bibikola byabwe naye nga tumanyi kimuli maki mabega nga tumumanyi omulaba kuba nti ayimidde ku kituuti omulaba kuba nti omulaba ayambala kanzu na ngofiira naye nga tumanyi ki siwakanya dini sagala tugire biki naye oba obuna dini yeba ku mutima Never were praying before Sagarachi. Never quasi never because I didn't have Mutima. Was that the one I could sue out? Gavachimia Chukuranga, I can offer sex. Now quasi never because that day. Okay. Now Poka Musa Jubulakina, or Jacoba Mona Gutulani. I get all Emma Kugamba. A dean in Uganda, Kujam Wafi, was the Kimura Natalam Musa. A dean was it, yes. Never went Kuzayabana, but just a Yakuza Mabba. In a piece, Jayaka Minister, and two of the kids, which together. So, You're blaming at the end of the whole story. Mama, you're blaming a kanyike. Kubanga chizo na tine kanyike, we akwasa omwali aleka make it and make it. Mama, katoi na kutila, musa jali miaka jia kanyike, nomu kwa soma na miaka kumina mukaka. Amulabi. Atenga tena wa mwita, just for this. Atenga wakati wali umu. Chito gezo, mwala kila kule bintu bibili. Kuita mafufu kanga wa ayagala, because tena chatea kanyike. Era bachari. Era emba, chino chika, tochikola angati enede, noko ataba anawo. Bali wamu kwa nguo angeli gundi, mwenye mtu wakusini na chali wamulamu. Nimba mwenye mtu kanya, wanga isista wanga amana mita senga, ele binti yesigamu tuno senga wangu. Na yao mtu kula banga muna, tena chapa mti yako, tiba chukulima. So kani kwenye watai vya kati moja noy, yeta mimi yako boyinza. One, omana yai nyo mimi mguwa kani kwenye, ni kwa kesa wakulo pamoja soko influencinga, kani kwenye agobwa. What do you do when you just keep quiet and look? Umwa na ukulabia ya gala. Your brother number one ni yama. Tuta kuti yamu sadi yamukuno mkuu asamuara wa kuzi. Kuna la kuzi. Arenga tayna wa muiita. Chitofu. Wosh tegi. So biyo naga jebi kuhera. Mama yari monafu. Tiyari mama murungi. Okay. Sidi yakuli imba. Tengi yara a sudo phone bilungi mwalau. Ni tayari planning ya before. So ni kwenye kichia yakola. Kwa kila mwa tana neto waka. Rajofuli kidizo. Usangu kusivia. Azungumza juu mukuru, ingana yuto sokuza raban, kubaka fara ni wali kumuwalao, watch tegeida. How would you feel wa guakolebi? Dende kani kwenye alimufu, ninga bama yamute kama mtawano. Onafya mbe kani kwenye alimufu, ogole kizomba raban. Temptation kani kwenye mweita, zisobro kwa walo. Ni mbele juu barabi. Ula bato gamba kwa ulaban. Tiaban na baba kuzula ba kuli. Miaka kumi, miaka mwisho. Niyate manavali mnyumba babidi. Ababo mejidi mozalacho unu mwala wangono mutabani wangi wakolechi. Bauli. Bauli. Wanga imiaka edu jiba mizibu ini. Very active. Kati hati ungambi wa mkozi, simayo mkozi, adu mwade mwala wakame mjuba suamba meka. Babidi. Kati chite zambasi kutengira. Angu wake nguwa wale kechichama. Echo kubili. Nti... By the way, sika kasubo mwala miaka kumina mkaga, simayo kumbo. Jari jenjo. Kujiba jari jenjo, it's okay. Na ye umana akuzi. It's so common to go musigi te. Tamuina kubunanizi. Wabula te ya muina kochi. Umana ina kweza. Uwezo kulia. Ya musasa. Ya muge. Actually, chiali ya wala kochi hali echi. Kanyike kutani kakupangida mafukuka kujakola chi. Kusese tula muana uwe. Nga yeye broker. Okay. Ndiyama zoko okola chi. Muko zesa.
Naba na baba kati agenda kutandika kufuka buloka we. Kufuna nga mukasente. Kufuna nga mukasente ti aka twaliwo kana chino chichiwo ngochitegera. Nti ebisele bisinga nadalango mwana akuse. Okay. Chizibu nyo gamba tino omwana nyononeseko kamutwali walanda baba nagezako. Wakono nika ko batwina chotasa. Kati okuru kuba ko chiba chiwe. Mwesigalize. To ariba ina tuina kusumbua bana. Okay. Wango jamu wa mtu mnyiki. Kugambe wa budi te yanyamba. Bono wa yanyiki na kanyiki. Eh. Kati yanyiki na kanyiki na ya mnyiki na kwele. Omwana ye kenyini ya kola chiki. Ya mwere. Ya mwere mele na. Utu kilo ganti bana umwana kangezeke wala. Baitha wabana batu wala bana. Walu wa makumila gabana. Kampilingisa. Kampilingisa. Watu wala umwana kampilingisa. Batu wala bana mwrihabu ezenja uleza. Uzaba ntuwa. Nga wabale mele. Bana temunenya bantu bayo. Weke njini wakule mele damuzara. Kumange omwane chitu chari ya sembi. Kumange omwane chitu chari ya sembi yo okuuliriza. Munsi mrimu sadewe na dala mama. Okay. Ye mtu kwa semba yo okuuliriza. Chino ema nao soo kunje wama hadi. Wabanga mama ujari. Ye mtu kwa hali sembi yo okwe ya visa okuuliriza na game chitu nukola chitu. Uuliriza. Na yeka katu nganti omuo mtu mlabu atamanya mlabu bukuru miaka kumina mkaga. Mgamba musige mwe chintu wacho. Kujango mtade ku polisi. Okay. Nti agende ku abere ku mundu na kumigo. Atengo rusi techiba chichi. Techiba chimundi. So nti biyona asimanya kanyike baba baninya kwele msajia watu. Ewa machi maa dinga wagami nti musango. Musi yoko kakati kakuchi. Kumwana. Na ye mbela kanyike je ya limu. Temptation zasuka. Sinja gamati ya kola cha makuru. Na ye. Ebikemo biyama suka. Ebisele bisinga. Batono nya basolo kola chini. Okuchewara. Okuchisuka. So nti mama. Embera zizo naze yakola yali atawandira bwerere yali asoro kubera ni muwalawe namwe yononera ddala numu nabadi mutebye kwasi njagalo galewo nakalozo kafikari cha kwigeria bati kuno sibavuka ne cha kwigeria bavuka kati kale amzaye tumazo mukorokota kati kumuto abana anga proso oyo bavuka rutiro kungamba ya cha walifari nganya kumwana yali kamula nabadi obugati je waje orogero Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Niwe mani hao dipedi dia game zipa kawibali kati. Echo mwichi uli kisichita mwere kuchi.